abantu abasula mu nnyumba z'ensambya ezaleerwe bakedde kusubirwa banyiri ba kkooti balagidde okufulumya ebintu byabwe olw'omugago okwagala okutandika okulaakulanya ettaka lino basuze wabweru nga tutunula mpaka ku makya kati tubadde tukyaliawo ne tweraba poliisi ng'ekoze ki ngenze kati poliisi etugamba tegenda kuwuliriza muntu yenna nti balina orders from above kati balinze tractor zijje wano batandika okumenya amayumba abatuzi balumiriza omugaga Pradeep Kali eyakuwasibwa liizi y'okulaakulanya ettaka lino nti yabasindiikiriza abatuzi bagamba nti sumativu n'engeri gye basindikizibwamu kubawamu ku bo Tebasasulanga nga wadde munogo ennusu muzooni si baabasasula house of dauda yasasula tetumanyi fe lwaki akisesi omuyindi ye lwaki ataddemu poliisi obudde bw'okuteesa n'abantu kwe kugamba nti batusasule fuliire tuveewo Bwanyondo bakoti ade nsulu nebifumba labidwa ku ngabako na mayumba abantu bade basula nebi ndibikasikwa abwero okumenya okulidwa akutimu bukumye bwiridwa mudumizi bikwekedo mu Kampala Sam Omar aganyo kuba kuchayogera chokulu vanyuma omudumizi wa police mu Kampala nemi andu Felix Kawesa atusi nayogera ko nabatuze kubyo kusingula nakanye nabo basoko obutafumulwa okutusanga ensonga za bazikoledwa ko bo nga basula mu kifo kino kyeno wansi wa manga mu flat tibasa sulwa sente ze bayita relocation fee mba ministry ya lands chegamba minister gwe chikwata ko tugenda musinkana tulabenge ensonga eno tujitunulira gwaba abasasula bajja kubanga encha kumacha oba ennaku nga biri okuva leero bajja kuba bavuddewo gwana abati babasasula nenga tebayina edembe okuba nti balina okufuna sente zino nakyo ministry ejja kuba ebategeeza ekyokkola kino tekiremesiza abawanyonde bakoti okugenda maaso n'okuwona amayumba mu mbeera eno poliisi erasizza omu ku basajja mateeba kenneth abatuuze gwe bakwateko ekiyufuufu ne bamukuba nti y'omu wale babasolozaamu ensimbi nga lineo jok isaac olw'okuba lyamu olukwe nga balimba nti basasulwa Sebwato Matthias yakusakide gulino ku Rabukede TV. Tugende ere nyumba ya mitu twabisibe na kiro. Tetuba se kiro kyona twasuze tutunula. Awe baba solo za ko sente. Awe baba solo za ko sente.